wala mpabe kubile nduru. Atele naruge nda kunyuma. Bana iti waliti nyuma nga umuntu nga mubadde mutijja. Bana nge ukutijja kubi. Omwana gwe tatijanga na mtu na kuswaza bwato da kuwe mula we mula bwato. Kubanga oraba abo ba mazi abo ba mazi njagara government yebaku abantu bo Buganda banyivu akamama bra kamani babusibe we pressure mu msafi re yombwa. Aba urira otya muri. Na kidumu so chimanye kirongo toina tissue toina matala toina wa kupama. Sawa mwenda banange yabadde yabadde sawa mwenda Ankunda te wabadde wo yabadde ku mwenda ku 10 nga chikutte bitya ne ngamba yiridwa mungi nafinjwa de maziga gange mwana gwe nabadde sezala wange yafudde mwana gwe nga ndina kusawe naye nga zesina nabudde nga mpulira naye nga siswana kukola kintu kyonna kitegeza wakomiwo olikwanga walabye omwami wo kyokka omubongo Nigeria wala omubongo wongaaluma abantu bannange bannange omubongo bobera tayina musajja ogwo musango musajja nga bamwogerera Ngaba muvuma banange kati omuntu akolechi mwali mungamba ndekenge ri private leka bavumenzo naba bajeyo na amanyo mbuno mbugasi mwana banaye bikazi mwe era bagamba mbo era nze sirifu na msajja ani abagamba feno twina abasajja abamalayo atenga batwagala echo muino kuchimwe nze wali walwebera wankunda ngamba bana abantu singa baba yamba ne bazikibwa muko ku life zaffe just bana singa muchimanyi tino turi mulamu by the way nakusira naye nakuzino acha enakuzino nali nasonyo ebintu ebimu ngambira babulabye kisokera dadanze nze I don't deal with negativity ata abantu mbalengerera wala naye ate wemba nkulengerera wala it doesn't give you an audacity okujja okunja samira mukwano nga bantu wasamira nze kankubudde we almost lost our pages ojukira olina kuleba kwata pressure betwagenda mu koti Ngugambye nebe tutalabangako nga batukolera video nga tuli babi nnyonnyo mukwano nagoberera omukwa omungu omusajja bamutadde mbude road ziguru ne mugamba which god gwe mwana gwe ze mwana gwe abantu bavuma ne ata sana navayo navuma na atakula china avayo na inza gundi yabadde ayogera n'agamba mbu ababa wala mubegendereze bayinza okuba sima yabaliko n'ekintu nga bw'omukwano ofuna obuzi ku myaka egyo kyali muna ku bwotyo oli kubagagga abamalayo abali eri mu birembu no baliko ekizibu kati Asha nze kankubulireko ekintu kimu wana fene tusobola kubeera nga tutambulira awaawaawo Ojitegera. Kamakasera bro. Ndokubara namanya anti sirogwa. Ah nadalanze wanukaje mukwano yiwo erogeno kugolewa chichamu. Ankunda bori kuchi. Nze banaye. Nza tete. Ankunda bwera wanukaje agende Tanzania na aleta ama. Ya kiwana kati agenda Tanzania na leta amalagala tujana kale kalibe ekiro tujana bigulira majini nga tutambula nago kubaga zebanabana rakuba tusirika busirisi wali olusirogamba banaere katubero bakulevo yemu ne banabana like we try to be humble mukwano techigenda kusoboka kinankunda nze ne bakuvuma abwokola kino n'ogamba naye kati mwe mwagala kikati nze natabuka mbavuma mu comment section manyo okubavuma olina sanga nga Ankunda badde ngamba mbuno the best revenge mbumba sirikire sikyasobola Ankunda naye gwomanyo okusirika nno kati kankubu naye kati Asha kati ebintu biro byanjawulo waliwo omuntu omu nga ye bw'omuddamu omuwadde oba nga mileage okitegeeza abantu amu nga tebikyatambulanga bwe baali babisuubira like tetukyaboogera mannya gaabwe oyo omuleka bulesi like omwogerako n'omuleka awo ye ne yeesootinga tusumbudde bitya ebyama ne bivaayo bitya ojjukira statement gye nakugamba ne kugamba omwana ow'obuwala wiiki eno ayise nakuyita wanje omwana ow'obuwala mmaada
sawa mwenda ya badaya sawa mwenda chituru kukumi nga ndaba era nengenda bulungi nnyo nezite oruzizi nga bwenywa bweseka bwe ngambo otyo otyo awo beat it atana dalaza kapishabe Sheilah anti kati olaba nze olaba bwe nagenze mu bana ba rages kyenalabye mu aba abaana abanyankole balina solidarity nenvayo nga nfunye erinnya lyange katushabe saagala buzibu n'abantu okimanyi mbu omuntu oyo yavuddeyo ate ye mwennyini nadda ku ggwanga liri ennyini ate n'atandika okuyuza emu mulimu abantu nga tebategeeraakambabakozibad mbu simanya mbu baasitudde ebbaasi simanya abantu batambulidde mutwalo kujja mu show ya rage nawazibakanaatambulira mbadde wano abaganda nabo bwe bakola ebintu byabwe mbutu yembutikizi mu masaza bajjayo amabaasi ziva mu masaza gewamawota naye kati omuntu nga gwe omunyankole oba katugamba oli mukiga oba oli ki ovaayo otya ate n'otandika kubeera against you obwongo bwo buba butegeera nze kasita nafunye erinnya katushabe Sheilah kichonjo Sheilah mama mbadde newa amanyi eyo naye Asha ngee nzoba nyi uwuliriza statement eziva mu bantu ne manyi ono wakuwabudde ono si wakuwabudde ono ino mulamu ono abantu boolabanga mutekiggwa naye mwana gw'oyo ensirika nebinsukkako nze mukwano tosirika bajja kulinnya ku mutwe okitege bajja kulinnya ku mutwe ayina ekigambo kye yali atandise okuleeta mbu nno mbwannafuye nga buli lwabayomba nange mbu oyo upcoming ye nga yerabidde nti fedded upcoming okitegeera ng'olredi oli fedded byagaana tiwatuukako yadde mayiro gye ndiko nga natandise eggulo okitegeera kati omuntu ngoyo ng'omuleka agendaa wulira ono abuuza mama black man what did I do ate nga wankuba ekibuloka ddiya maama nze mbakaniakapunemoni batuvumanga mukwano nze tusoba ebyombu n'onvuma sikulekaako negativity ng'ogenda ku peegi endala nze siraba nsonga lwaki bw'oba tonjagala oba teweesonyiwa peegi yange n'omubulookinga n'oba nga tokyandaba ekyo kintu nkyewuunya nnyo ku bantu oli bw'oba tomwagala block vaawo okitegeera wulira nooli agamba mbwala wa Ankunda tutoka Ankunda yafiiriddwa gundi ono sezaala we tuli mu kukungubaga wano nga batuyisaawo eggulire lyakumpolampola Ankunda mukazi watu ebyentalo tabisobola nnyo ebyentalo naye Asha bannange omanyi bagamba ebirwa byerabirwa Asha jjukira olunaku lwe twalinnya mu kkooti ne bagendayo nga tebalina ndaga muntu ne bagamba mutambula mukulunakuka nze nakulamaiolugero lwa lugamba nti M13 always make a lot of noise abo abantu baayogera nnyo naye emitwe gyali mikalu gyali mikebe nga giri empute omuntu yena yina ngaolina kyoyagala okukola oba ngaolina kyolina okubala you just have to keep quiet si kugenda ng'oyogera buli ky'osanze oba olumu ebimu bikulema nze that's why temunsangangako mu ntalo n'abantu unless oli nga yavuddeyo nankyokooza tosobola kumpona naye mbuze ntandika olutalo how ne munkyokooza siina budde naawe naye munkyokooza nga batukyokooza wano ne batukyokooza basiaga mukwano ne batukyokooza nja kubavuma bambiike munanvumira omusajja era nga yemuvuma nja kubavuma kubanga munyanga omusajja yange oyo temumanyi gye namuja omanyi bakujjukiza nze nange waliwo wonkwata mukwano nga sisobola kusirika especially kati bw'ovaayo n'ovuma obanga wavumye mukama katonda zo sirika tonda I'm not god okitegeera nina kadde nto akakyasinza obeera akalungi simanyi lwaki oyo mukazi kyamuyagala omuntu ambuulire wali waseka obulungi nga ggwe wano ku app walayi tewali to be honest tewali nze munaye bw'abanga teyeyagala nze neyagala kaddento kange nkaagala da olaba kati oli mwana ate ashakanguulira abaana ennungi
oronku banga nyine chibina echinene ebina lyange libaluma banange ebina lyange libaluma banange nakabina kange ka banedo zabagamba mulabe kishira era basajja tumugenda sigaza kumutimbagano kuno omwaka ebina lyange libaluma nze katushabe wa Nanga, Nanga, Olavans and Agambi, your Muchara, and she gambled to Yambu, Watagan and Archimania was Sigenda Pumuso, you were Nangi. Look at me, Sina, they can make up. Nanduka Kazkaru, you mean Dabikabu wound. She don't mind. I know you. Nayabuno, the Nekubetis ago, Nan Kono Bachina Vong and Akulaga, Nanga Kobambi, Asha, Estuf, and the Zigom Kwan. Kakati Nedizigo, nobody Chigambia knows the one cage. Natasha, what am I saying? I'm going to go to the one who is going to be a binary comedy, and two women and Sagarabusagazi. I'm going to go to the one who is going to be a binary comedy. Oga kuchizigo ofana nayo bigijo bigijo alabikabula lalinga oba ebichiba nange wova kuchizigo ngofana na bubi ngobera ngamba what is this what are you saying mumanyi bulungi alinge what is this where you move Nganebo zango bayo statement tegeza ati. Yemanae tutu no tulumbidwa ivono bushina ganaga kazi goku. Gari what? Nzazin madam. Nyanga. Blocking soko gende mugundi o blocking bananga nze nina block list yayo. Nzasi chaleka. Nego Ankunda Ankunda nze siko wa blocking wallahi because one Me, I know my people. Oh, my God, when you know, and then Bala, and then the comment section is to Nuram. One on Zenji to Nuram, Nyonyo, era or we call up went is. Block. Asha and Gori could video and go on Vuming and could blocking it a year. Yeah, nze wewe kusangide wona oba nyingi de kulive ne banjogera ko no anko kaso almabi bambi shtufu na ku blocking mukwano bera yonze nyinenso ngarachi na ku block munjano ne mutu vuma mukwano nza I don't deal with negativity owe chikibo je kudabiranga ku live zeno katushabe katimu mulala mja kuneno Ankunda amwana izo kujja ku na ku vuma era bane oli okanga no funo msaja atamanyi Uganda na abisoma abiraba ye mwenyini olaba okusoka nga banvuma kubanga account yanga jiberamu kati ye kasito yogera kuri Nyankunda nga kwataka video nga katereka nga kumuza what are they saying Ankunda do you know Ankunda ngo munyonyola nga afuna translator nga bitranslate nga but these people are they normal asabule sinze sira Naya kungana up agamba baby record them you record them and nango wange tasa kungana tewali muntu yenna sobona kungamba nti vapo up era boli wachira mukachira gewa era zenemba ngajifoma yao era bantu sajatu afuko kulanga wifi muina buli kadde wanji mama eka wai Mba recording. Ngabu recording. Ngabu Yes. Five little. Wada Ankunda wafiri duwa sezala omwana obu wala na ye mama. Na uli mutamifu. Neba mbitu kusasi denyo chi sweet. Singa na viva denyo. Sezala osi muna ijeli. Yonatuka yote ya mada. Watali bus. Mkongo. My husband is from Kongo. South Africa. Tatewe Mkongo. Thank you. Lingala amwogera naye nga asinga kumanya French.
Mm, bonjour, comment ça va, ça va bien. Mm. Hey, Asha, Asha, ulira, ulira. Asha, mnango mwana w'obuwala nkunyumizaaki. Mm. Nga munno tansusumbula bitya, omuyombi wa w'oggwanga. Lwaki ayagala kunzisanseko ku lunaku olwa Sande bwe luti? Badde nkunoonya ndukuwe madda omwana w'obuwala nga nsusumbula bitya nga ntuuka ngane yeefaaki. Madde manyi ku gundi tuli wamu nga 18. Mukwano tajja kujja mukwano Ankunda loza tagamanyi ago naye ngenda baga koonako naye katikana amazima ngensenda bandayire wallahi bilaita lai sigena kuddamu kujja Uganda ne sibanyonya ngenda kubanoonya tusalo omuga ekisooka ffe bwe tukwatagana tunywa paka kumacha. Katushabe wabo bankulentia. Bananga anti amazalibwa ganga 18 bitya. Anti edo chemba den kugamba. What I say? Kati ono bigi jonze bigi jo tompa bumulibo. Sibula kala. Naye pane bundi nga tusobu muri bamweyana. Eh atisi ndeja nanda oyono bamweyana no itizo ka kutuwa obumuli naye obwa bigi jo abanga kuwa mayembe omanyi bigi jo tompa bumuli. Nze simulinangako naye Big G omuntu akyasinze enkwe ku app kuno y'omwana. Aina enkwe. Nawe katika obadde tomumanyi. Bade sikimanyi bade simumanyi. Big G ye kulaki takwetondera ye Sheilah. Katushabe kulaki Big G takwetondera omusajja oyo aina enkwe. Kuva nno dda kuva bbiri abiri mu. Mbwera kakira price. Byanjogerako ebigambo bingi nnyo naye n'engambo yo Big G oyo obulaba. Era yakulimutwala Dubai basale omugambo bulungi nnyo. Sirango obadde tonnamuŋŋamba obadde tonnalumpa. Manda nti kyovaya ku 18 ku birthday. Keeki omanyi keeki olugisala nga tugireka gyeri nga tugenda eri gye tugeeza. Thank you Nibs. Of course. Akitegeera. Ye bannange luno olwana lunnammiiro ndowooza ali eyatagala anoonya mmere. Omwana ku concert yali nkoko. Bannange naye mwana oli omwana oli. Ankunda njagala nkubuulire omwana nnammiiro. Atamumanyi aba ye atamumanyi. Ngaali yali agamba nkoko. Bannange ono aloze munne tulyana bannange mmere ya bbeeyi bulala. Ye mirundi nga mukaaga. Nata munaye chino fiti. Tekina buzibya de chigamba mbobo bwa luba kune munange. Oyo mwana bambi abeererawo banne bambi tayina buzibu. Tekina buzibu chini sweet ba. Tayina buzibu mwana. Sweet soul. He's a freestyler. Yo ewa ye mere kuma olaba bakutuka ko muwe mere to mwaya rubuto mufiridwa muine mbaga nonya namiro. Ate muwe ne chibero munyu bere tabu. Chinywa nairo hivyo. Ate sibya bey omuguliranga kibaketi bibiri. Ngomuteka onga simbuli ngo. Ngali okaku. Nebo ki waka mu kisima ne kiyiya. Era bo kya dia onga kireza. Ate kan kubulire olaba nze abantu boku app kuno. Ofunda ne namiro. Of course. Kabaka wali ngwe Big Jonga madda kumana ne mumukolokota ne mumugamba ba musibe. Mwete mweyogeza na kuwa. Nzijukide video ya Big Jo ya tuna bulungi walinga yamba do uniform uwe. Shira, mugame jeta nina sasura. Mkwano. Abano. Zemba gambe ba inaka saja kebanyi za kuno kuapu. Beta bagedeva ketondele. Unless otherwise.
Naye no kwa kwetonda. Mujja kwetonda kula. Betonde da kasajja kwetya laba. Wana ndi confused. Ngamba ba I go to Dubai for my birthday. Na ate jukira mbasi so. Sala agenda nga sigena na black man jukira agenda kudamu okusoma. Jukira ze na kukuliko ne show yo di chali wa fegetwa agambi asemba yo genda ye. Sina kulwero. Obadde chola gawa. Nze ku app kuno nyino ku supportinga buli mwana wo ku app. Ngatusigaza yo app gundi show ya Ivo official nga 18. Ivo so you guys we have to be there kat toyina jola ga sweetheart. Ivo banange chicho. No, bamuitani ono ai ono gundi ono hamu oyekola ngo mukazi munaye tuchiberere wate munaye bebantu. Bana chini watu keyo, chumi watu keyo. Guni mananga kunda. Bame mebali wagira chimu. Eya hamu yadi. Ya oba juni nga meka ngenda kudamu nchibuze. Bambi chanyimbirira nyo westage ne chigena labi kabubi. Kasoka tumadidize ya Ivo then tudabe yo. Ankunda wotali. Kana chimu drakaja na abantu nga balinga ababbi. Sina na bya masasi gavu galuna kolwo. Wei, soko ulide yongera ko. Aga masasi twali ya onawe. Oyo mwana yali abadde chikolo runaku. Mudura. Eh, bwatambula bwacho mukwano zeze gallis. Mbayi ne gali. Buri jobwa musanga. Nze gwa wa mudanga shira. Munage to Asha sina manji majja kutukuba wa. Majja kutukuba. Abana bombatia. Nauli lanti mama. Asha. Nalifunye mu ku mutwe. Ujukira nga mazo kwe uba mu obuchupa. Nalabe gali nga zituyitako ne ngali ndakondiwa. Mama ngendo la osaide. Omasa sina tavuma. Kati norabanze wabingambira eri wabweru nga wala istegerambu yabadi. Kati nakugamba Asha Jeva. Amasasi gavumye nga tobitegeera. Nga tobitegeera nga woza kimu we go home. What? Mwanyo mwano uli yali. Asha bajja kutukuba. Abaana bonna balaba ate neziramu ne musangeri ku TV ku Next Media. Ne musanga yonga. Watyo. Ah, tukigenda kusirika. Ngere gali ezebwe etyo nga bwe bali bafaanana wadi. Bali eri wansi nga bwe batete basaliridde na nvi. Mami gadget, how are you mkwane? Bana wano mchala ya gara buli muntu ali kweno app. Na ye chisingo kumusa nyusako mudra. Putting other things aside. Omulaba amidst everything. Ali too sweet and too calm. Yeah. Too sweet and too calm. Na wele, domu wana nyonga kwa mundaga. Ikati, Asha. Wana Uganda bwobera toku nga toyimba bintu bya mbuti. Tugamba nchino embo enswere kwagala ye kugwa kubwa. Bworaba omuntu ngomwagala nga ine chintu chakola chitali chitufu. Bwoba osobola kugamba ate enswera za wana mabwazi simansi mene gazilya paka kukuba mu bituli. Gaga chigwa enswera zimunju chingerere. Na mudra ali cool bambi. He's a nice person. Ne njogira bwobo mulaba. Olaba amidst everything. Yasoka na imeye mabali. Nga nebigambo byete bivaayo nga mukaka munyo naye nga bayise nabo nga nakanka ne ngamba 1 kg. 1 kg is strong woman. 1 kg. Wanda get girl is enough butukanga sima ina chichingo ba. Kumbe tebagoba na Yeah. Nayo olaba nze bintu bya magaali ebi anti mbitege kati jjukira nze nimo ebibeerabeera by'abakazi aba Nigeria mpanguluka panguluku kakikwatawe nga tobana zi tosobola tobana bansigala mwaka tegeera ne Asha nakulaba nga tolinaamu kategeera nkulaga gaali jjukira nze sinywa simanya weerabidde magaovaako nnyo. Nza sinywa ntegeera yate namiro mugamba tofulumya lubuto bweru eri emabega kikute nga Yesu nda wuyo agenda twala ekibuto kiringa ekya mugu kyakoma we misinde ne kingamba sira price wabira bye mugamba amadde njogera lulimi kiggwe nze nali sinywedde naye naroza ntobanywedde
Ankunda, better come back to record. See, Mazan now in the gun, settings it. Where's it? Asha, you can plan near Zanzibar? Of course, yeah, come out. I have come out. Oh no, Zibu now sit up. Communication in your kuchin to a chibachigan. I know you money in the Mutua, and I know you money to know Mutua no yambao. Yeah, over our judge to whatever got him, Mamma, but I told you, Kuba, one cage jim bow. I'm thinking about a million. Toka jukira kati wanuwa na ena kuwa. Mbade mbuza wali yoti toka kakalango kafefe busi na kakuwa. Kubanga nzevuli na buza Aivo. Kubanga nzevuli na kumbadenga nanga Aivo. Nemu buza nganda vate fefe. Nangamba no. Nzengena kubera misana then fefe wachiro. So kati mwina Aivo wachi ya tukoze wacho. Ya koze fefe busi bebade sebe vyo kulanganga Aivo ya teka yoku vada. Aina line ya ba tikitoka aba mwagala bajja kujja ate alangide banga tachikoze 1 week yavadda even ngachali Dubai amobilize yeah. It is okay mukama amukulembere jasira che tuinzo okogera ko chokka te tuine chidala che tuinzo okongera ko musabira nze bambi musabira bisima byokka kubanga nefefe it is tuvubuka chino mutima naye Ankunda omanyi wachi jagala nyo Ivono item Ivono ina personality yo ukaka mu gwe Ivono ukaka mu kansoka kubuye chino shiro raba Ivono kweno app ye muntu gwo wo muri mugonote jusa bulungi nyo ate amwana oyo ategera kati ze kankubulire ya ate ku standard jari ko yandi badde ya chuka da naye ye TikTok hatino kutana ne ku sente na ngamba nti Ankunda nsaba kunangira show yange ngampa de sente va ku bino ebyabana abagamba yandi badde akugamba bugambi ate mune no jiranga ye kubanga akimanyi atera ngera nali jiranze kubanga laba bachumi chumi asubulu kujja naye za Ivona mulangira kuwebale nyo womye nyo anga were nayo labo yo mwana ali so supportive ate musiris ate nakuwa sente nga sente zegasa naye waliwo omuntu ajja mu inbox ngo mulaba aina sente nakugamba sente nga thank you no gamba yi naye bambi chino wamangaze kuno kulika abana Ngano ne wobo mwadde senta abe kocha ako. Nango kuchikora ambiri goru talo. Ochitegi. Antibandibata ambavde. Nango kwa ya mechi ntungatasa sudwa.
Beita brand. Omana kasta ye fula ntino ye munene. Awo manya tagenda. Kati ata Ankunda. Ankunda kati kankubulira ke kintu kimu. Omanyi lwaki ba TikTok abe Nigeria batuli nnyo wala. Ba TikTok abe Nigeria munnabwe bwafuna ng'ekivulu oba n'agamba I'm planning something. They all flood there. Ngebagamba banaye tent yaba TikTok yiyo nga chikute people are there to support. Nate kukufe, I don't know why. Nakulabira wano kusho ya chumi nga ba TikTok babalira ku lugalo. Ne kidala bamu kuba bennyini baneenu n'abayimbi abeefula ba TikTok nga bagambye tetujja kujja oyo yatadde nudzi naye nga kyumi ye yakasooka okutta nudzi mu nsi muneene. Ate nga mwana watu kweyalina yeye. Nga oyo mwana ku ntoba gyatobyemu n'ensi kotogera. Wandi bajja bazimuvaayo n'omukotogera nga ayinayo kasho. Okitegeera nze ky'ovola aboyo kyumi ne bwajja mu inbox n'angamba nti Ankunda. Ate olaba singa ba TikTok abeebya bali wala nnyo kubanga Ankunda abaana ba TikTok aba wano bali very very talented singa bali wala. Singa bana bakushinga ddala. Omutima omubi gubalemezza mu mbeera gye balimu. Balina omutima omubi abasinga. Wagire wagire. Aiva aba atadde akantu. Tekiina kye kikukosa kujja n'okuba mu challenge ya Asha over coach. Aiva banaye ku app eno. Angayegereza bana mazina. Ngwe ne bwogendayo nga banange olina ky'oyagala. Banaye that guy ye muntu gw'olabira ddala nti yandibadde yeematira. Cause he got. Ayagala kimu. Na yete ye matina. I want to come. Nze saswala nakwera yaja nangamba Ankunda ne mugamba straight up. Mwino akasajja ke mwachunya nga mukachunyiza bwerere. Na ye mujja kubona abono omukwo omukwenu up. Buli amanyi. Intu watunya akasajja ako. Abamu nalabye bakaba. Abamu mutandise okwevuma. Abamu mutandise okweva. Bane mugende mwetondera akasajja. You people, eno ape nyumida. Osanga ata ina manyu. Kagabori nti, jaya maribu. Osagori, kagababune, jaya maribu. Lienga mbutufu ta ina manyu mukamu. Mbutufu mukazi gwe mukuru mubi. Ayo fesi yo jigiraganya kano kafesi. Nununun, mukwano zengan na nyua matanga antukula. Tunda banga ku. Eto nao wajima itunda. Look at me. Sina adeka make up akabi. Sika ina ako ku face. But look at my face. Nyembu, simanya, arunji wa chizigo. Bane wanu wali wa manji. Zisiri na mwiru by the way. Wama chitufese. Taimu ya mwetu sekati muta andiso kweru mamuta. Bojanga ko kutia katonda ni muzadeo. Tia abantu abali ku apen. Tia abantu abali ku apen. Obo bongo bukola buti aba. Bakusanga ngo ina wotu dengo ina chokola tulamu. Tulamu mugai mukwano padde tude wanunga ni nagwe ninda. Ngenda kuvao. Ze kugambi. Chariwo owo kulusegere yenyini. Kasajja ki bakamanyi yamanyi nti olina akasajja ke wachunya kuba kati sawa zino bemba njogera nabo baba beemanyi oli aba yeemanyi nti bagamba nza tegola babo batumensoninga amanya naye era omanya nti maama ono nze gwaliko naye nanneesonyiwe obeera onooga bannaaye oba nsirike naye wala ekintu kisigala kikugamba nedda ono omukyala akuyisizzaamu nnyo amaaso bane mukazi gw'oli mukazi mukulu nkujjukiza emirundi emeka nti oli mukazi mukulu tuulako wansi tayimu eno tuli ku like tulowooza ku musolo ku bigenda mu ggwanga tukoze tutya bannange infrizi tukoze tutya
wabula gwe ovayo kukera ogendo discussing ku Asha blessing. Hmm? Kati omulimu gw'ogamba gwe bakuwa ogwa advisor mbutufu ebyo byokola. Hmm? Mulimu abantu abamu nga bali tebasaana na bbeera n'abantu nga basaana oba batwala nga eyiyiyiyiyiyiyo nga gye babeera nga babeerayo bokka. Hey, nze kimanyi bandaba enkimanyi naye nze nga nnyongera kujjukiza nti bw'oba toyagala nkutambaale ndeka nakwogerako mulundi gumu era ng'onjogeddeko nga gw'onsosokereza nze sinoonya ntalo kweno apu. Come, I love you more guys. Pressure agenda kuja anytime from now. Bambi musoke mukalike kasoke kakakani. Musoke mumulika kakani musajja watu naye nga agenda kuja. Ne bambi yenna asobola okutuuka ku mukyalo oyo. Hmm? Asobola okutuuka ku mukyalo oyo yo mukulu mubi. Mugamba afune class, afune grade zaba like zaba anywerako obuji. Not everyone. Hmm? Anti kati gwojja gamba mbu nsirike mukwano nze nina brand eyo protectinga nina abantu like abantu benina okuprotectinga oli bwavangayo n'akuvuma kati nno kino kankikugambe oli bwavangayo n'akuvuma with no reason tomulekanga kugenda aseke okitegeera tomulekanga atakulekera nawe tomulekera mushitegeera atakulekera tomulekera ate mu especially nga muntu mukulu ngolaba yesiriwaza yebuza bwebuza magezi nze nabagamba bwemutaakule njabakuza lwampaka eno ape jabatereza lwampaka okuze buli weetaagisa kiki ekikunvumya nali kukoze eki omanyi gwe buli lwojjayo discussion Oyo muwala. Banange mukulu mubi. Tulako wansi. Ya bano banabili daddi. Omukazi yetala. Kozo obo kuba nseke. Obe chikunyiza wale mirilu okunkubodu seke. Wende jango nkubodu seko kakane. Kwa sinache narinku kozi. Omuntu n'akuvuma mande. Paka mande. Nga tulina kye wali omukozi. Is that fair? Hmm? You people. Is that being fair? Lwaki mwe mwagala mutumaleko emirembe fe tusirike? Gwova eri ovume ng'olinga agamba gw'ovuma ye talina bwongo ye talina kyakufiirwa ye tebimuluma mukazi gwe nga nsirise ng'oyomba kuno mukazi gwe nga nsirise ng'onvuma era nze bw'olaba nga nvuddeyo manya kiba kiri wasi oba omuntu yenna yenna ow'obuvunaanyizibwa sometimes y'aba ntaaginze n'agamba look at this awo nange n'ennyigamu naye nze omanyi okunvuma munaye n'ensirika. Sina budde busibabo bwe batyo wamma. Sina. Wabula njagala nga bwagambye bunu mbuye tapowa. Fena tuleme kupowa. Lutalo lwa mayinja lugwa na mayinja. Lwaki okasuka ejjinja ng'okimanyi nti osula mu kirawuli? Wovira platform jovira ko okunvuma nange kwendi okudiza tekintu alira ya dedda chikemu ya naye Ankunda ya onchaye bulala olya tom lonji how are you I'm okay. Banango, chaye bulala chichi.
Mana yesi kuchaye duri wa mpereza requesting andi kumulimu atenga network ambi. Sifunanga na mukisa gogera ko nawe sifunanga na mukisa gukwebaza byonna na kufuka mira banange webale nnyo mama. Mwana gwe wa mamwe bale kusima bane olutalo twalulwana paka ne tulumala ne mamo mukazo ya mfukide ekizibu. Mfumalinga vuma muwalawe. Nkubulira olaba Asha. The best revenge is silent. Boss. Olaba Ankunda. Olaba. Inze nsirikidde omukyalo oyo. Obimanye ebya wano bakutaginga buli ka video oli ka bakumentioning. Naye ensirise ekimala. Naye omukazi leero ankeddeko. Balina ka apu kaboko kwe batuula ka channel. Oli naye amukkiriza n'avuma abantu ng'oyinza ogamba beeyo channel yajja vuma abantu. Mwana gwa Ankunda waliwo ekintu ky'okera n'owiranga. Like oli akyogedde kikuli kuno. I know the kankubuli. Nze kati nze tolaba nze bane waliwo omuntu wakuvuma. N'otula n'olaba ne video n'okaaba n'amaziga. Asha kankubulire naye bw'osirika. Osirika omuntu ekine. Ankunda kasoke nkubulire kino wammanga. Mbadde nyina we ntudde. Omwana nalyo kantaginga mu ka video. Akasose nasoka n'enkita n'enkireka. Naye waliwo omuntu wange ow'obuvunaanyizibwa ennyo. Akasindikide na ngamba, nayo omukazi afaaki naawe. Like wamukola ki? Omanyi ekintu okubeera nga like kinneetooloolera ku mutwe nga soso nga bwe nasirika. Ate nja kwekosa, okitegeera. Nga nina kumala like kifulumya, at least njogereko nammwe oba ngenda kuweweera. Kituufu. Bane oyo omukazi, ate oyo omukazi okumanya muzibu. Addira by'alina okwevuma, n'abivuma banne. Ayo mukazi atama. Gwe tulaba ebiseera ebisinga omuntu avuma omuntu. Aba avuma like ekimuliko kyakwata n'obusungu obungi. Bera mudde ng'agamba. Musimanya, Musa anagenda kulunda mbizi muzifaanana nga ye agisinga mayuga. Just ge musinga mayuga gokka. Ekugamba natunudde mukininga ali kunze. Simanya nze nekuba ekizigo oba bwenna akivaako ngenda kudda ku ki. Yewe bwe yakivaako yabaaki yafa. Bwe mba kyalina kyansi ekyekuba ndeka enkyekube. Nana ekizigo si kibi by the way. Ate si kyalayi si kya bbeeyi. Ennaku zino bannange okwampala onoonya omuwala omuddugavu n'akubula. Okitegeera yalaba bwe yakivaako bw'atunula. Wali baba akyalina kyansi yeekuba ekizibu bane bamuleke. Ekifo kye yandivuddeyo n'agaba bannaaye. Asha weebale biki twakola ekintu nga tukikoledde mu nsobi naye tusaba tusonyiwa ABCD naye sitira akyayongera muliro ku muliro fire ku fire omukazi oli anvuma tandekeddeemu katiibwa konna. Nze mukooye. To be honest. Mpulidde baayawukanye bannaye kwegamba ebintu akwerenge bannaye. Ate kati olaba omu ku bota sirika era bajja okuvuga yogere buli kimu bannange kigenda okubeera wano mukama akisasire kubanga tukooye obuvuyo bannaye kubanga Ankunda kweno apa tugenda kufa fenna tuveewo kubanga eno apu abantu abasinga amagezi gaabwe matono ya bannange era oba oyina mukwano gwo ku apu eno bannange. Ankunda siyina. Siyina. Eyo kusatu eyinza okutuka kubanga. Siyina. Nze nanokoka ndi bw'omu bwedi. Naye ng'omwana atwali atya. How is he? Ali atya omwana tu. Kali fine bananga abatumira. Naye nga obimanyi kasooke yeewumuzeemuko katono. Tomuleta bajja mukozesa ensobi nga kimwaka. Yasisobola kati. Gwe kugeba n'abantu ne bw'oba ng'oyina w'oyimba osirise wallahi paka kulumbayo paka n'ovaayo.
Vanna idadi ya singa ankole dobu so idadi ya sori oti idadi ya siwe wale kuweleza mwana guti wako wanga mwana bukata tanga kabela wana soka no nakachi ya wanga ndozo baka yuda bana ya kana ako keuwa kukoti bana buna batu kanibali buwamu amanyo mwana inasigananga ya agenda kukoti bana idadi ya singa anze kwe mzijako na ama ulili bana idadi ya thank you so much wadewo munte mwe ya gaba mbuye wadi ya uya norubuto rumu muluma agenza like ye uvye manjwe mirundi nga munanaga uidembo mana ba mutade na ye naseka kakata tewe waita weda chikanga kumi na haba yuna gamba hasa naba denchi tegede kontinu bagenda muta wapi kwa wakunda na fenseko bebu zaabuzaza naba muna bala babali batanisa kusabula katuwe bala bango mwana afudene bateka yubu video na iba antumwe mwine nkwe buli ya yadita ya bala mwani kumanyi tukumanyi lakukule tukumanyi bulungi nyobitia olio jama singa baba sima bakumanyoko nebafira yo bakumanyoka hapo babongera yo pakaruzira buganda bonyo buli yalita yakala kana ako tumumanyi omwana mwamu chijamani bamusima ne muda kuzira ivune mutula ne mustamanga ku live ekiro ne misana singa bamula bako mukwane utamaje binokomanyia hapo kuno banange mwandise mwandire samanwe olaba kale batandise kweyuza yuza bokka tebachi aina che batugamba chiro lyotia njaye mado mwana wobuwala wakawulide nabade baba black bali bakunama mbuno tuna kunze mere baba kubense ke wana mama ni ya Asha tuwa tuwa vila wanga baga mama black man intindo omuguli le mele ye nagezo otubina vina ono Justine na mukada association abo mama nye bintu fewe tuwali tulidabo mama zi baba mama nye bintu gata abo mama vina wali ngembwa mkwano langa muno tuwa samira baba kubaru seke ucharo kucharo mutala kumutala banange bakwa mazi yago naye abo batu sobolo abaloza tuli bana kubannakwe fanno nga twali ali alita ne alu sanzi no kutuhu made twagala mere kisokera dala fere tuli ali atumanyi bagenda tuwo obutwa anytime daba yegulo nabade egulo nabade wanene echi wano olaba ku junction ya wanene de chibuye ne ntebe road ngo mukaza alimu nuwa ya bula kangebula kusigaza bampa kukubuni nga neno mukazi budi joya mvu what are you saying kati ni yako nere nemo nange nyo olaba Asha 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 nkubuli da kachi ntu chimu ya nkubuli da kachi ntu chimu owe mambo fisho aliyeni wali nchini mkwano owe chitibu watu ina chungamba na ulingama zi agamba cha mamulo za fede batu leteranga bantu wano bintu we batu gamba anga katinze kankubulile Asha ochitegira na bulichimu chututuka ko I blocked 90% of everyone jiki danze me I don't deal with negativity bulichimu gwecho ino kumanya chatutuka ko ne tuchita nako ne henga tetu ina budde bwabyo nga target was one musaji ya vaya ochitegira ne wa munda kusokereza paka paka bagamba ne gundi boji boji like edi buche nyindo boji digirize nyu ogireto musayi please mukwano kusawa mwendo gwechiro mukwano nalabye beyuzayuza nengamba baba muwala wazaina buwanu keji yefe ne bana mwana lyoka ne mfuna nabala ira ne bagamba te bali sigala bonna gwe bana abantu bayino obutuli kumutwe bayine ekitali kitufu nze shiro laba nebwe munyiza so sobola kuvayo ne njogera bya twali tukozeeko babye nalimba labyeko ate na mwendi shuwa nte musa okogera bye mwali mundabyeko nebwe ne mugira ne mukube nseke Asha let me ask you something Asha let me ask you something me and you a good day we've had our conversations but then we fall out ne tujja wano ne twesusumbula mbantu kikafuwe nga nyina namba baba mado mwana wobwana olinga achitegera jango mbudi de lwachi chichi lwachi yagala ku like oyogere ebyo kutuka kwecho jango tuchogeremu ngo omuntu yenena munga muina ku magezi nakira ira ne ngamba mukwano bonna tebajja sigala kutaka buli omwe ajja kwa okana ne munne nga ndaba bwensi dawa yo ate ojukira twatu radi na tugamba ati buli omwe ajja gakaba
ngakugamba nti Asha ne ngakugamba njagala nkujukize ekigambo kimu. Buli omu njagaka bamunkaba ye bulungi nnyo nga ndaba bwenti nga sinaba nakuddayo Dubai. Okimanyi bo bagenda kwetema tema. Bannange ntandise okubira abako. Asha nze bwe Asha bwe nfulumyanga bu statement bwange kamunkamu obuwanga nnyo obudde. Ntandise okulaba ate kuva ku omujukidde. Naye ng'omwana ow'obuwala oli ku muzuuli. Nze ndi ku muzuuli nawe. Mukwano nagenda okulaba ku mwendo gw'ekiro ne ngamba mawe wano. Naye nsigala muzinzi yange. Ndiwa mugiraasi na following detail by detail. Ne ngamba wano we nnali mbaagala awo. Ate ka nkubuulire kino kikyali kituuza. Si kukiri kye baatugamba kino kikyali kituuza. Okijjukira. Bajjukira kye baatugamba. Ne ku mapeera bajja ku.